zaayo wansi lali motoka yino ndaba kati bagiggula na bagiggudde banaye mwetegereza yino bagiggudde ankoteka ketaala bagiggudde bagiggudde bataddeyo obupiira yino obwedda bwe batyo bwe bagikola ne bagiggala ngeero wedda bwe kiri leero katulabe basinzidde yona erukatulabe basinzidde obwedda tukomaawo wedda tukomaawo leero katulabe kamera eteredde temumanyira bantu mmwe bigamba ki ntereze kamera kamera eteredde ate erina buzibu ki weetegereze nnyo abantu awo iyo bagijjayo banaye bamulese gazi omuganda wanakukwati ekyobode ya muganda waffe etoose mu tenti awo ow'ebyuma akyatereeza weetaaga light tugenda kwongerawo naye nga bode ya muganda waffe yeeyo bebideewo mu tenti awo nga bannamawulire bakyakuba ebifaananyi n'okuba nti bakwata vidiyo zezo so embeera bwetyo bwekola ki embeera bwetyo bwetambula abali eyo muveeyo mujje